Bakanyeme tuwa wana wa mbada masuti. Yes, sir. Kati yenkola. Yenkola kati kusawa zino awewa kolomoni mkwa VIP protection obaba bodyguard. Bebo bebo bola bani spice dana. Mulimo kilas. Yes. Kakati mubeira muateba na abakola mubivuru. Abambala t-shirt za black ni white. Ni wabeira wata abambala esati za white. Atabu bebakula umuli mugwa security guard. Bola bakubizimbe wali wa mwami hamu. Mission ya mwe ya kula ntipuli muyimbi afuna bakanyama wa mkuma. Bulunji nyo. Ese kula. Dulitu wa yambala nga bi t-shirt bimuno na antuyo. Katikusa wazi mtuso wa kugena na spice dana ulalila inashow. Asobolo kubeera n'abantu kati ngabo abateke teko bulungi bali trained bulungi nga bali masuti gabo abachala ngabo bobala babambala abasajja nga bali masuti so kati buli muyimbi tukakasa nti feche tuliko kusawa zino ngabo olaba waliwo muchala ono Melbata abantu beyafunye n'abayimbi abasigadde obo abalala ngabo olaba bebekulu abaana bali nabo bakobula babeera masuti babeera smart kati ebintu byakyuse. And tukuze brands zaffe zikuze, we have to do something new, we have to twina businesses endala, twimu music mutukuziza, mwatu creating nga ne mutulera, ne tufuka abambali. So ebyo twina bikola atani anabikola. Abantu balowooza mbu wakopye spice dana. It's good, bwe kuba nga kopa spice, it's good, kubanga singa asanga spice nga akoze ekintu ekibi, ne nkikopa ekyo kibi. Abantu abasinga baba n'abantu ababayambako. Ababa bererawo in situation where tonga fa abayimbi shiba omusanga ina batambula nabo buli muntu ayina engeri gy'akolamu ekintu kye kirala bwe kubanga kukopanga bye balowooza kasita saakopye ensobi ze nakopye kirungi.